Kilya process mto wange sinaba saagala nnyo kumuwanda bigambo naye alabika alina obunyiivu bwe era nga nsaba wewalanga nnyo okusalirawo mu bunyiivu oba musanyu. Simanyi kyamunyiizizza nze takindaga obusungu mbulabira ku TV namulabira ku microphone n'atuuka n'okugikuba wansi n'agyasa ate ze bemanje gena naye tandaga mbeera eyo kale kituufu simanyi kituufu kiriwo naye musajja mukulu waddemba okwesalirawo wa mutwe gwe future eri mu maaso ge alina okubala ennyo kyasazeewo kimukomyawa okusalawo kukwe naye essaawa zino nga bemunoonyeze nadde saala kupapa kwogera ku nsonga ezo naye nga omanyi nti abantu badde batugoberera bo balowooza n'obeera na mukyala ng'osula naye mu buliri musobola obutafaananya ndowooza n'okusalawo kakati okusalawo kwe busungu bukyali bungi simanyi gyagenda kukomekereza nkyakirinze nemanya ajja kutuuza olukikola abannamawulire banaabanga alina dio byagenda okusala ng'alina sadi ebyobufuzi gyagendako oba oli awo anatuuza bannamawulire n'abategeeza ekituufu naye nga nze essaawa zino mukyali mu people power sinaba kugivaamu era sinaba kufuna mbeera yonna yonna enzija mu people power okuggyako ng'enajjabuzi naye ng'essaawa zino mukyali mu people power kuba tewali yaginyingizaamu nayingirayo olw'ensonga ndigenda ba future ewali future gye ndowooza nti Honorable Bwanyi yesuubira bannayuganda eri okujjako President Museveni awo wenkyali naye nga nze nkyali ku mulamwa kyali kamwokya nga bulijjo era tewanaba kubeerawo mbeera yonna yonna enzijjayo kuba saagendayo nti nagendayo kunoonayo ssente kuba tebazigabaayo era abaagenda ekamwokya nga bagenda kufunayo ssente amagezi gembawa bafune ekyokukola ate sirowooza nti bajjo yagenda kamwokya kufuna ssente naye ayinza okuba nga mulimu abantu abamu abamuyisizaamu amaaso kuba kyemmanyi singa omujjako waya tayagala kumuyisa mu maaso ayinza okuba nga waliwo abakulembeze abamu baba tetakkaanye nabo nga bamuyisaamu amaaso naye ensonga ezo saagala nnyo kuzimuwanda mukamwa njagala zeeyogerere era yeeyinako obuyinza tewali amuyinako obuyinza bangi tuzenga tulaba abantu abava mu people power nga bakyuka naye ng'ensonga ekulu gye basimbako oluno yakuvumwa ebivumo bingi nnyo mu people power ate gye walabiddwako ku TV emu ng'ogamba nti nga people power ekyokulwanyisa mu abatalina mmundu mulina bivumo nti bw'oba okyankalanya emuvumaavumamu ng'olowooza ebivumo bino birina gye bitwala people power. Abasajja baali bajja mu nsiko bajja kulwana nakuba mmundu ffe tulina mmundu aba people power tebalina mmundu balina bigambo kale omuntu alwanyisa ebigambo lwaki ekintu ekyo mukyesibako jala twagenze ntukizuula abavumi bemulaba abali ku social media abasinga NRM yebasasula NRM abambaza tisati za Bobi Wine nebabeera ku social media ne bavuma ate bavuma nnyo abantu ab'amannya nze nange baali banvuma awo nange nali nekyanzeemuko nze musina kyenoonya mu people power sinoonyayo ssente nenjagalayo ssuubiri ntuusa obuwanguzi nengamba kati kinvumya kiki nengenda okukola risaaki yange intelligence yaffe netwonda abantu bonna abantu ba NRM era abantu bonna boolaba nga bakola ebintu ebikyaya Bobi ate nga beefuula abawagizi be babeera bakozi ba President Museveni nga baagala kuvumaganya people power naye nga people power abavuma abatono mwebali nga balwanirira pulezidenti waabwe naye abavuma awatali nsonga abo bakozi ba President Museveni beba bambala engoye za people power ne bavumaganya people power. Tusuubiza nti ogenda kukola video y'oluyimba lwa Mama Fina tuvuddeyo kere wa Bajjo ogenda kukola video Mama Fina wa audio teyamutegeera alinde video ekinaaba kiganye muteekateeka okukyala ebintu bya Mama Fina abantu babirabanga ebiri mu katemba naye Mama Fina firimu ye tegenda kuggwa kati paka nga akkiriza kitumugamba kubanga sitwagala atubiseewo nebanga abalala bakkiriza bo badde bafaanana batya kakati nze namukola kinze gwamalira obudde nga takkiriza audio yamufuna babati yamufuna video tugenda gifulumya wiche ejja kuba eri ku YouTube ne ku mutimbagano ne ku ziri TV ne ku ziri TV banagaana
okuwulira vidiyo eyo tugenda kulangirira olunaku olw'ebyafaayo lujja kuba lwakuwummula mu ggwanga lyonna n'abawagizi bange twambale amasuuti n'ebyokulya byaffe tetwagala akwate mu nsawo ye tulyoke tusimbirwa akasota n'abawagizi bange tugende tukyale oba anaabeereyo bataabeereyo tetugenda kukyala bwe tunaasangayo bwe tunaasangayo kuno nga kulabika ng'okukaka andi ebiseera ebisinga waliyo omukazi gw'ofuna ng'omufunye mu mbeera yakumulemerako nagati bannange akasajja kannemeddeko sina kyakkola nemumaliriza nga omufunidde mu mbeera ey'okukaka naye ngaekikulu nti kiba nti omufunye. Kati abantu abakutwala ng'ekyokulabirako kyabwe gye bali olowooza kino bakiyigamu ki? Ekyokulabirako kyange gimuli sikutegedde nti oli abantu abakulaba ebbanga lyomaze emyaka gy'oliko omuntu akulaba olowooza akuyigirako ki mu kino ekyamamafiina ate omukwano guliko emyaka omukwano teguliiko myaka osanga omuntu alina emyaka 7 naye nga yagwa eddalu alina omusajja omukazi yamusula eddalu nga tategeera eyo embeera mu buli muntu yenna mu myaka tekiriiko myaka osanga omwana n'avuma mukadde olw'omulenzi nosanga omulenzi n'agamba maama neegana bazadde be olw'omuwala nga bamuganya okufumbirwa ki ekyo tekiriimu nnyo sitaani nekirindi ndi bwosazeewo okwagala omuntu omwagala mu mbeera yonna tekiriiko myaka kubanga laavu teriiko myaka. Omuntu bw'ava eri n'akubuuza ekituufu kyoyagala ku maama Fiina kiyinza kuba kiki? Ekyo kibeera kyakyama kati gweosobola okudda ku mpewo nogandi bannaye omukazi ono mwagalako kino ABCD ensonga zange zakyama omuntu akowana takkirizibwa kuba na kyama kye ekyo kyama kyange ekisingira ddala lwaki neetaaga omukazi oyo kisooka kuyamba ayamba abantu abali mu bwetaavu kale ate betukwatagana okuyamba abantu abanaku n'abali mu bwetaavu ate Uganda yonna tusobola giteeka ku bunkenga kubanga ayamba nga talina kyabala n'ayamba abantu abanaku nomulaba nga ayamba omuntu ali mu bwetaavu bitali byakweraga kuba omukyalo oyo tanoonya kwesimbawo alina bizinesi ze musawo Muganda naye nze ebyobusawo bwe Obuganda sibitidde ngenda kufaafagana naye nti kusawo esembayo